Elinji kye nazuula nti omuvubuka ono yali muganzi wani wa muwala wange ye onje mukwano okufuna sikyawo nsanyo okulaba banange mamulese musanze nga ava ku luzi nga nokusala amagezi gonna mwana kugenzi banange webale omanye banga nokusuba alendo naye munaye kati otokkola ekimanyi ayinza okuvaayo najja n'atusanga kati mbadde nkusaba kawungezi wali mu mufene gwaffe. Ei, banan. Are întoi, ceva mucoano. Ei, mieze, ba. Are, bai, mucoano. Ei, cici, eu mă înjoi în jagazaci. Mucoano. Cici, ce gan? Te oare. Ma. E mbeera ze. Ezimbirazi. Kala labi kanti debuti. Sebuti de na ite bayo giranga bati. Tumalirizo kulya tunayogera. Wanji. Yesebo. Tali mukwana. Ya ekigambo ekimu omwana kiyenu kula kazibe ku mmere. Kazibe yero yerogoza. Yamugamba kimuti tebogeza ku mmere. Ninga la chia ni mbeda chimugama. Nga wachia la mbeda chimugama nga mwagala. Mwala kuwa dukusika mugwa. Gojo shayete chikumala kulaba nti mwala wu. Biage nambia naku. Nga chila ba. Mwala nga ye. Yita ya gala. Na inga anzi mwagali za future enunji. Budi omwa kuli za kuita mu. Mwama na waka se rao. Nengu mwana si musanyufu. Chitufu. Ero mwala ye changa. Chitufu. Ma. Wanji. Ndo zensonge yandese. Tugimaliriza kanzire mu kukivuga neyo n'obudde kuba waliyo n'aba neetaaga mwana wa mwange mama yono mwana wenagambako mwami yolindo bwamulabako ko namulabako mama oyo mwami gwe nkwagaliza ebirooto byo omwami mama asakuletera ddaano omwami wange nzo mwami sigenda mugenda era okuolwa nga ngenda wa mama era olwale luno mugenda naye mama nga ngenda wa mugenda naye mama onkoye ugambye mugenda naye mama onkoye wano sikukoye naye mugenda naye nzo mwami sigenda genda naye nkwagaliza owe ebirooto yono boda go ngamba simanyo wetaka yaguze taka yono yenyini gwe mbadde kugamba gematoke goli mukwana ntugendo simba nzo sigenda genda na mwami wono. Wange. Mama sige na gena na msaji uyu. Wange namleta da omumanyi. Mama twakirizganya. Oyo namugana. Mama amugana nango uwo muganyi. Mwana wangu, sinza kuzala. Mama gwanzala na msaji asige na gena naye. Ochitegede mama. Kati gwe sebo. Nyagalobele mwa magezi. Kula. Ovudde yoyo nayo na. Ngozo no nyanze. Sebo sige na gena nawe. Era nga wozeddayo n'ebintu byo ssente zo tetuzaagala. Asige nagenda na musajja. Mama ssente nawe zikumalamu nnyo. Kati ono omusajja gondetedde gwe mantwala. Sige nagenda na musajja. Mama, oba tuli akasasiro tulyewo naye sige nagenda na musajja. Mama sige nagenda na musajja. Sige nagenda na musajja oyo. Nkugambye. Mwana wange. Mama, oba onzaalukuka, oba okola ki sige nagenda na musajja. Era mugamba atambula kwa tukubake.